N'okutuusa olwaleero kimenya mateeka kkooti y'amagye yonna okuvunaana omuntu wa bulijjo nga kino kisimbulizibwa ku nsalawo ya kkooti ensukkulumu mu January w'omwaka guno mu musango gwali gwaloopwa Michael Kabaziguruka. Kyokka gavumenti oyinza okugamba nti ekyobutavunaana abantu ba bulijjo mu kkooti y'amagye kigisiiwa kubanga yatandikirawo okusala amagezi bwezzaawo etteeka lino ng'ekola ennongoosereza mu tteeka eriruŋŋamya enkola y'emirimu mu ggye lya UPDF. Olwaleero minisita w'ebyokwerinda akwasizza Palamenti ebbago ly'ennongoosereza mu tteeka lya UPDF era nga lino lirimu obuwaayiro obuzza abantu ba bulijjo mu kkooti y'amagye. I beg to move that the bill entitled the Uganda People's Defence Forces Amendment Bill 2025 be read for the first time. And I am not going to allow people to come and do politics here. Given that the bill is straightforward, honorable members, I expect the committee to handle this and should be resolved before the end of the fourth session. Kyokka ababaka abamu balabudde nti etteeka lino okuleetebwa nga liwakanya ensalawo ya kkooti ensukkulumu kimenya ssemateeka w'eggwanga. Kkooti oba ng'eri established by the act of parliament kyetaaga ebe under court system, normal court system under chapter 8 ya constitution, but eno ejja kuba chapter 11 eri ate court system za Uganda ziri under chapter 8, so toyinza kufuna courts eziri mu constitution nga ziri created mu mateeka abiri. Naye bano baagala kwefuula nti bagezi baleke kulabika bubi mu bantu ne nga banyoomoola kkooti yasalawo. Lwe lutalo fungula nkete olugendo okubeera wano batubuulire kubanga constitution egamba tosobola kuyisa parliament esobola kuleeta kiteeso n'ekiyisa ekisazaamu ebintu bya kkooti byesazeewo. Katubalinze batubuulire kuba wano olabye sipiika takkiriza kwogera kuteeka speed ne wabadde nga tewali alireeta mu parliament nga ye yeetegesedde oddiwolereza sipiika yasoose okuwolereza etteeka kimenya amateeka. Abamu bagamba nti etteeka lino bwe liba nga ligendereddwamu okuyamba bannayuganda basooke babeebuuzeeko banga ddala balyetaaga. Era ababaka bonna beetaaga ogenda ba consulting kubanze entambuddeko nenjogerako n'abamu ku balonzi ba Mbale naye ng'olaba amaloboozi agabavaamu si malungi nti kati bajja tandika okukozesa etteeka lino mu byobufuzi okulikozesa oli wabeera ne disagreement mu by'ettaka tibasobola okukozesa lino etteeka oli. Lwaki obanguya bombaga kimukola si kikyamu lwaki temwagala processes zonna zitambulinga bwe zirina okubeera abantu bajje ng'etteeka lyonna bwe liba nga libagibwa bawe endowooza zaabwe ku tteeka lino lwaki mwagala okubiddusa speed. Ababaka balabudde bannaabwe obuteetantala kuyisa tteeka lino kuba buli omu liyinza okumaliriza nga limukutteko mu ngeri emu oba endala. Naye bajja kikozesa bazze bakikozesa ne baga nti kakati abantu bano abantu 30 babasanze n'essasi limu ne bajja mu nnyumba yo gwe opposition oba omuntu yenna gavumenti gwetayagala nti katugenda kukolako saaki beebuzaabuze bagambe nti wano tusanzeewo pisito oba tusanzeewo essasi limu ate nga beebazze nalyo. Okomyawo lino etteeka mu kupapirira kikolebwa wabweru w'amateeka tulabye n'akalango mu mawulire nga bagase ab'ebirowoozo babireete mangu. Tewali nsonga epapiriza nsonga ng'eno nga ne kkooti yagisalawo dda. Ebbago lino lisindikiddwa mu kakiiko ka Palamenti akagatte okuli ak'ebyamateeka n'ebyokwerinda era nga ssentebe w'akakiiko k'ebyamateeka Stephen Baka Mugabe yagenda okukuliramu obukiiko bwombi. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.